markers that I'm making space. Do marker candidate and guide that team around about. Three team Zura Mazma, as usual. So, Abantu. I'm France. I love you so much. I'm in France. I'm in German. I love you. Men's. Men's German. Men's. Then I love Bangambi. Men's. No why? The Frankfurt. Yeah, I think men's and Frankfurt. But it's getting over London. But to me, the conyo. I want to avoid you. Then, take I love you so much. Now, I want to avoid you. Take Mbagala nyo. Mbagala dala. Then, South African guys. I love you so much. I want to avoid you. South Africa. I want to avoid you. Era bwoba oyina muganda wo oba mukazi wo oba bbaawo ene relative nga yafaalo n'agere n'agamba n'agenza okuba ekyo South Africa oyo mwange ekitibwakomawo manyangana asobola n'otunda ensigo yo nga ayagala sente yaba asobola n'okutunda ensigo ne bwoba mukazi we oba bbaawo asobola okutunda ensigo yo nga totegedde oba gwe nnyina oba kitaawe baba ayagala sente oyo asobola n'okutunda ensigo asobola n'okuggyamu eriiso lyo n'alitunda omuntu aba yakolako ekyeyo South Africa baba muzibu nnyo abanga omukazi eyakolako ekyeyo e Malaysia n'akolako ekyeya e Malaysia Indonesia India nga mukazi wo ali eyakola ekyeyo bw'akomawo wange muganda wange tosuubira mbu asobola n'okukugulira wadde underwear omukazi eyakola ekyeyo India Malaysia Indonesia n'obeera omusajja ng'oli mukuuzi tugeze abasajja wano abasinga obukuuzi ng'ani ano kandabe waliwo oluseke waliwo oluse enjawulo wakati w'oluseke n'okuula waliwo abasajja abeegumbulira erinnya nga bo obugaga bwabwe baluggye mu luseke simanyi mu luseke neewuunya mbu omuntu akeera ku matyano n'agenda n'asoma masikomu simanyi oba baba basoma masikomu oba basoma journalism nina ebyanjawulo katufe aba masikomu abaasoma emyaka etaano nga tusoma degree emyaka egi nga nsinga looya nenkana ne dokita emyaka dokita gye yamala ku university nange gye mba namala emyaka etaano nga kuba nabalooya emyaka esatu katugenda kubeera looya wa ngaomala emyaka esatu nze namala emyaka etaano ku kampasi ate ojobere looya wange bamusiru kati omuntu n'omala emyaka ekale tugeze wakola journalism katoba bano basoma kola journalism simanyi mukati simanyi biki simanyi buno institution buno obeera awo nga tegulina na playground n'afuluma so n'atandika ogamba nze omulimu gwange mbona lugambo omuntu nabeera n'oproud mbu akola lugambo n'ogamba kakati omu how can a grown up man or woman be proud of yourself nga fe baatukubanga n'otukuba kibooko ku kyalo ne bagamba oyo alina olugambo ne bakugamba gw'oli musajja tokolanga lugambo ne bagezaako bakuwulira nti n'oli mwana mulenzi naye nga wakoze olugambo ng'ekyalo kyonna kiyinza okuŋŋaana n'ekyokuba kibooko omwana omulenzi okola otya olugambo omwana omulenzi naye kati abantu abasajja abakulu abayina n'envi everywhere they are so proud nze nkola n'olugambo nze mulugambo nno nze president waabo olugambo nze mulugambo nno siwunyikamu proud of yourself n'obasanga ku TikTok boogera basinga n'abakazi kitegeera kati waliwo abakubi b'oluseke abali so proud nze nkuba luseke nga yo obugagga bwe yamanyi nti lo 9-10 luseke era singa bannannyini bugagga bakomawo ne bagamba ngowaayo sente zange zenakuwa zinzirize nga bazitwala osigala buziro so kati waliwo enjawulo wakati w'oluseke abo abakubi b'oluseke nabo gurupu weeri nga bo basajja nno nga omuntu ali so proud
agenda n'okumanya n'agamba nno omugagga wange ajja mukuba oluseke nanga abasajja twemazeemu ate abasajja mu Uganda twemazeemu nnyo bbaji kati nga nze mbeera girlfriend waba mukazi wo nga mpulira oyogera ku social media mbu omukagga wange azze mukuba oluseke nga ne sente z'ogenda okumpa sizi zo tewazituyanidde how can I respect you genda okulaba kati awo waliwo abo abakubi b'oluseke abo tubateeke wali oke bayinza okuba nga balya ku magezi gaabwe tobanenya naye si kirungi there is nothing as good as andimalamanye omuntu bwakukategorizinga nti no osaliriza teriyo muntu awa muntu kitiibwa asaliriza ku nsi kuno omuntu katonda yatutonda nti we animals, we are animals means okuyomba because ebitabo. We are all animals. Human beings, we are animals. So we animals as category of fe. But human beings, nti tuyisa nnyo mu maaso, tuyisa nnyo amaaso mu muntu gw'osuubira nti nno akusabiriza. That's why aba bakazi aba bakubi b'ebyeye abo muwulira abalina ku ssente tebasobola respecting abasajja abannayuganda era no bwe bajja wano bamanyi nti basajja fenna fenna bannayuganda tuli awo tuli busajjasajja because abasajja abasinga okulabika ku social media abasinga obungi basabirizi genda okulwa omukazi aveeyo banange donizeera ajja bannange oluseke n'ogamba obampete oba nkinoonye nkinoonye ku street bba oluyi mu maaso kiwunge oli mwana omulenzi oli musajja you are under 40 years niyo olowooleza mu luseke 40 years kati abo waliwo abo kategori kati ate waliwo n'abali so proud ekibiina mu kyo kyabakuuzi waliwo saba abakuuzi kati abo sijja kwogera nnyo bantu mirekana ok ntubidde muganda wange Bruno K otonyeddeko nnyo nkwagala nnyo omuganda wange just temutumidde butumizi temugamba no gubenjogerako naye ngambye waliwo ekibiina ekyabakuuzi usegera kati gwe bw'oba nga oli mu kibiina ekyo kyembadde njagezaako gaba no bw'oba oli mu kibiina ekyo ekyabasajja abakuuzi oba abavubuka abakuuzi tolowooza kuula muwala avudde Malaysia Indonesia ng'akoledde ekyeyo India muganda wange ezo sente abo mubaleke abo be bali mu kusala ku basajja obusolo obusolo mwenaku zo mubulidde nnyo buli saawa basazze ku musajja obusolo basazze ku musajja obusolo bebo batoba ng'ojja omanyiira nga yazimba akayumba ke akuwasizzaamu ate omanyiira nti no ate oyenze bebo be muwulira bali mu ggoba obulenzi ekiro n'mukwata kamera nga kalenzi kali mu kwegayirira tebayina kisaawo batoba ssebo bajja basalako obugundi bwammwe era ennaku zino muwulira nnyo basala ku buntu kati luli nalaba amawulire omusajja simanyi ajja azunga simanyi aweerezanga girlfriend sente simanyi agula ettaka azimbe n'otunuulira ebisejje lirina olubuto likomeeri ng'otulina magezi gagamba nno mpeereza nti omuntu gwe sitawasanga sente ate ne linkubira essimu mali ojagala onyambe omukazi yanziba simanyi nagenze kubukedde tebanya nawulira obusumu nenalivunye n'oddivuma gw'omusajja oŋŋamba otya omukazi gw'otannawasa n'omuweereza ssente eziri waggulu wa miliyoni 10 bwazimbe ng'olina maama wo ne taata wo mukyalo so mwe abasajja abakuuzi waliwo abantu nga gwe abawala nga bankuba kyeyawe temusobola bakuula ate n'abaana ate njagadde nyenaku zino abaana be Saudi Arabia batandise okulabuka lwakuba aba Jordan mmwe mulabula ne Omani oba tunababukuba ekibooko muddemu amagezi mulekeraawo okuwa ebisajja byammwe bye mulese eno ssente sajja wekyokukubira essimu ogundi simanyi njagala essimu simanyi abaana asoma abaana tebasomye ate simanyi biki mmwe mukikinaza ebisajja byeno bisiba muwalagi kyova olaba obiraba ku TikTok mumu kukinaza ebisajja bibeere ku TikTok kati waliwo ekyo simanyi kyani laavu bakisindikira ku WhatsApp nenjasa n'essimu yange osindikira otya kilipu era omuntu oyo namublokingira ekisajja kyemuula ate kiyina zigidda wano n'ogamba mukama katonda kiki kino wati shaitwani rajimu eno
juu wa sindika shaitwani kumunsiwa kula ki cheche ine bitame binene cheche mula weshimanyi kizinira kubula kubuyimba kubuyimba byabakazi nokama mukama katonda kati kino lwaki tokitta ne kivaawo mufo kyokuono n'abaana b'abantu omuntu kati ngoye ebintu byakola bisipreadinga mufo kyokuono na generation lwaki tokitta ne era zitobola olusi mbusa busoba katonda ono because lwaki aleka ebintu bwebityo bwabanga katonda naye tali mugundi mulukwe kujja kunga ni katonda tugamba ali mulukwe lwaki oba olekawo ebintu bwebityo nolaba ebisajja ebiri nebyesiba gomesi nebikola nebyesiga emimwa nebikola biki ate nga mwe bakaddama mwe mubigoberera mwe mubiwa ssente mwe mubiwana sibanya awakola bulungi bannange labafiga laba nemumwana ebisajja ate nebijja nebibakuula nga bye bitata by'abaana bammwe temutuzaalireyo ensigo tujja bitta ebyana byammwe eyo ensigo eyo mugikomyeyo ebyammwe ebyo era nze ky'ovaolaba ebyo ebisajja ebibi byebisiaga ebyo ebyo ebibibo bityo nze ngamba obaane katonda alaba ensigo n'agamba eno ensigo ekome wano generation koze ebisiaga tebizaala kati ebyo ebizebu ebityo bikomeeyo generation ereme tugoberera naye olunaku olwo ekyakuma kyamu katonda nampaako wadde obuva nembeera LC wano ekyalo kyange abantu baliddukako just nembeerako buvazi just ka LC wano bwekati obwo obuyinza just LC wano ekyalo kyange mukiddukako nsanga erisajja eritakola kulaawa bulaayi bw'oba tokola tolina kuzaala tolina kwegadanga tolina kubeera n'agaamaanyi bw'oba tosobola kukola amaanyi g'okwegadanga ogajjawa bw'oba tosobola kulabirira famire yo bw'oba tosobola kulabirira mukazi wo bw'oba tosobola kulabirira baana bo there is no kwegadanga kulaawa era omwana yenna ku kyalo kyange wemba nga nze chairman okuweza emyaka 16 oyina okugenda mu training nga ya kyalo kiramba 16 training nga ya myaka ebiri ku training abu training z'omusajja yeyi kwegamba ku kyalo omusajja asiba enjala ennaku 3 omusajja alima olubimbi omusajja akolerera omusajja alina otuuyana omusajja buli kyofuna kyonna kirina okuva mu ntuuyozo tolina kusabiriza simanyi kukula bakazi omusajja tolina kulowooza nti omukazi alina kyalina okuleeta ku table that is a bonus oba aleese oba taleese you have to provide yinza okuba banaye simanyi nakumanyira mukama katonda ndooza alaba emitima n'agamba onajja ayinza okubeera omutujju kiyinza muwa wadde wakansala because ekyalo kyange mba mujja kudduukako mu teri kinyiza bannange ng'ebisajja by'ennaku zino tufuuse ekisekererwa abamu kati tusiba mu mayumba olinnya takisi abakazi ne batandika emboozi n'olinnya kabbaasi buno osimanyi bupayoneya n'owuli abakazi ne batandika emboozi ng'oli musajja naweekweka n'okwekweka ogenda ne mu hoteri okulya abakazi ne batandika emboozi n'ogamba nange ndi musajja oba amazina genyini muggulu ng'ogenda okulaba ng'abasajja banno bali ku TikTok ku social media simanyi lugambo simanyi akuŋŋaanyiza bano beevuma simanyi ogwolinga kino simanyi abakazi simanyi ono yakola bwati ono yeebaka nebwa n'abakazi be muggeya bali mu kukola abakazi be simanyi bano bakadama bovuma bakadama be muliko be muvuma bali mu kukola gwe mu bulamu bwo tolina na mulimu guyingiza mitwalo 3 oli mu kuvuma omuwala ali mu kuyingiza emitwalo wadde 8 naye ng'omuliko bakadama bashiro bakadama bino the single mother bisiro yalekawo amaka yalekawo kiba katikati gw'olina mugaso kigwe musajja gw'agamba omukazi yalekawo maamu wali olina mugaso kiwaka okujjako okweyambula empale n'owerega ng'oggyeeko ekyo wali olina mugaso ki era ky'ofulaba abakazi waaki gy'abeera mu nnyumba ng'ali yekka n'agula kidolido kye talina mugaso talina tabakyalaba mugaso gw'abasajja tolina tujja mugulira mugaati tojja kugula lugoye tolina za saaluuni tolina wadde kiddako tosobola kugula wadde kapoloti kati aba akulabamu mugaso ki era bw'aba azadde obwana bwe 2-3 n'ateeka wali ebisigadde y'amanyi neno bila atagala kitiba abasajja tulina okuwa kitiba emwe
Katonda era mu bukulembeze naye Mukama Katonda tunuulira abakulembeze na musire najja ku TV n'agamba abakyala bakoze nnyo abakyala baku in fact simanyi nakumanya gavumenti eno yona singa erimu bakyala because tunuulira ebisajja bye bisinga n'okulya enguzi mu paliamenti bisajja byereere biri awo birebera amatama bye birya enguzi bye bikola biki ebisajja bye byayonoona Kampala gwe tunuulira Jennifer Musisi kyali yakoze Kampala n'ebisajja ne bijja simanyi byerya si simanyi byejyani nebyonoona Kampala teriiyo institution ng'erimu abajja ebisajja n'ebeera ngeri successful abasajja simanyi kyatutuukako kubani yatukolimira oba omulembe gwatuuka abasajja mujja kuyomba but that is the truth ekitiibwa kyaffe tukyonoonye twesinza nnyo emabega gwe mbuulira bakazi abalinawo wano ekibiina ntino kyokikuba oluseke wano omukazi bw'avaayo n'agamba nno nze njagala abasajja abampa mu muvuma owe lwaki teweekolerera oli malaaya lwaki gw'oyagala abasajja abakuwa gw'olinawo ki naye bakasajja bameka abali ku social media nga babaagala abasajja ababawa mbuulira ani agenda kubanoonya oba kusimanyi kubakubina eprogramu simanyi abanoonya okujjako nabo babireeta kusirwaza bantu omusajja najja narekodinga nze njagala mukazi ampa nze njagala mukazi ayinawo njagala mukazi ampa sago nawo n'okikwata ekyo ekintu n'okiteeka ku national TV kiprogramu gw'ekityo n'okikwata n'okyeditinga n'okiteekayo mbu wasoma mawulire ate n'obeera proud nnyo ndeese puroguramu lwaleero mubanoonya tulina omusajja wuno idiots what are you teaching the country obaana abato basomesaaki abaana ba TV abaana batannabakuwaso basomesaaki nti omusajja yalina okunoonya omukazi ayinawo banatandika okuyomba niyo nyinza okukeesa naye mwana ekitiibwa kyaffe kyonoone si nnyo nyomba lwa kitiibwa kyaffe era nyo jambaguma paka lasi mukale omala oyomba naye jambaguma paka lasi paka lwe tulimanya nti nowemen olaba nimubadisciples ba Katonda there was no woman those are our ribs. Do you know what it means by a rib? You have to provide to your rib. Naye tukiriza abakazi ati nibabiranga bebatukolerera. Abaana bonna kati 90% gwe bobo yagala genako ku masomero. Tandika okubuuza omwana omuto from 3 years anga atandika nno ku maama ne taata osinga kwagalanga. Olaba abaana bameka banaagamba nno taata. Abamu tebamanyi nakumanya nti balina bataata. Nze nsiba mugemu otambula ogenda kusaba akaana kajja kadduka dadi mugamba gwe nakuzaala ddi kumba akaana tekalabanga nakutaata wadde dadi buzu bwana bwayita mutesokola dadi naye najeno kizuula ndowooza tesokola alina enkolegana ne maama waabwe oyo baali mutuufu muyita dadi niyo bwana bugenda bukuyita dadi kwegamba nga n'obwokyala mu maka mangi gengendamu omukazi ng'akuyise ng'alina ebizibu otuukayo gwoti ng'obwana bugamba dadi yaze kwegamba nga tebalabanga ku dadi kati omusajja yina gwe balaba kabeere nayibba balowooza ye dadi kati oyo omwana okule akule ng'olowooza ajja kwagala oba ajja kwagala abasajja guys we should wake up tufune ekitiibwa kyaffe katonda atuwa ekitiibwa ng'abasajja temumanyi katonda engeri gyeyakusukulumyamu ekintu ekisajja olaba n'enkoko empanga nebwe gikasukirawo kasooli olaba obwera mumira esooka kukakakaka neyita enkazi neyita mumira nno enkazi nezimulya naye ffe mani wewekape ebikitibwa kyaffe kigenda kabulaza basajja bwe tulaba ekisajja nga kiri ku TikTok tuleme kiwagira tuveeyo ffenna tukirumbe bwe tulaba ekisajja ekyefuula ekikazi simanyi ku TikTok simanyi mwe abali ku TikTok mubituleetere eno ffe abali ku gundi ku apps ez'amagezi YouTube ezo mutukivume because ffe tetusobola kulaba ebibiri ku TikTok eyo kayoola
mwe mulaba ekisajja nga kiri mukireete tukivume tukisesebule tukirumbe gye kisula tukigalamize tukikumpe gihoko entandalo because Uganda nayo mugira batalina bibe munkati wano bakubuuza ani minister of ethics twakoma kuulaba lukodo ye yali akolako simanyi fatha lukodo naye kati ne minister of ethics wante tulina kyobaolaba ebiyimba abantu bayimba ebiyimba byekiwemu abantu bakola bye baagala abasajja beyisanga abakazi balyawo abantu bakolera sexi ku tiktok ku live abantu everything is happening in Uganda kasasiro mwerere naye nga minister of ethics yali gwe nayo mukubuuza n'akubula kati ffe bennyininyini ffe abasajja ffe tulina okunoonya ekitiibwa kyaffe kitukomyewo bwe tulaba omusajja atuswaza tumulumbe tumukube entandaalo tumusibire mu nnyumba tumulage nti n'olina kubeera musajja omusajja ataprovidingira famire ye bwe tukakasa mbwe kituufu musajja ye musobya tumulumbe mu maka tumukube kibooko tumugambe okuva olwaleero olina okuprovidingira famire ye bw'aba talina mulimu ffe mu basajja alina omulimu tumugambe kakati gwe ssebo ogenda kulimanga wano olusuku buli lunaku ngenda kuwanga omutwalo akanaana ngenda kuwangako ebbiri akanaana nkawa omukazi kalabire famire naye nga buli lunaku alina okulima atalina mulimu abasajja balina omulimu tufunde basajja banaffe emirimu balabire famire bwafuna omulimu nga tasobola kulabirira famire tumukube entandaalo paka akijjamu enjawulo wala mujja kunyiiza nneesimbewo ate nze we nneesimbawo siina bigambo birungi ne sibalemu bagenda bakolera enguudo nedda nze ndeeta kibooko ye ngendo bakolera pulogulaamu zuula amazima tugende ati mwebote ebyamagezi temubyagala temubiwulira mwagala nkudi enkudi simanyozambe sifula kamumuwuube ava eno ku muyimbi eno bwaddaku ono katugende musho tulina abasisters ababiri buli mu sista ali mugezaako njogeredde bekam abiri mu bbiri zezo ate bw'atayagala bubaako ogenda olaba ebikomedi byamulyemuye mutuula eno mulaba simanyi mukazi simanyi nazaala yayombye nesezaala mugenda mubibiraba ebyo sizakuyise ku kyano yange nza n'okwogera okumala ssaawa nnamba ebintu byenjogera byamagezi biziba ggwanga nemwagala biri simanyi anange tulina wano malaaya abadde ng'akozesebwa embwa naye ng'embwa eyigira mu kifaananyi kya musajja ate ng'eyambadde kondomu zisatu bannange malaaya yogerako nga bwegadanga nga basajja munaala bimwagala ebintu ebyamagezi mubiwulira temubiwulira nga temubiraba mumala gwa kubizibu umalu badde nga akongoberera emyaka munaana naye umalu nyamba tulina ba sisters balina obuzibu baagala kuttingana buli omu awera kutta munne olweya bizine ku kiyumba gye baagatta bannanga ebintu bino nsiba mbyogera wano nti kabeere muganda wo kabeere sisita wo bwe muba nga mwagala okgatta bizinesi oba nga mulina kye mwagala okgatta mulina okumakinga nga sure nti ekintu ekyo mulina obuwandiike kabeere mukazi wo kati kubano buli omu awo awera kusiranya munne agamba umalu bwoba olinayo nomutu gwomanyi ngaasobola okusiranya siranya oyo tava uganda njagala ebintu byanganziba twagatako sente basisters babiri nno munda ya maama ne taata bombi ate ekisinga okunnuma bombi bakadaama buli omu yandibadde amanyi ennaku omulala gyayitamu okufuna sente lets go direct in the show manyi tujja kubeera wano for 1 hour lets go amanyago nyabo gwani amanyago amanyago nze Amina Amina ani nandicha kati nga wenkinyonyodde twatambula lwaki beera ne kitange fenna wamu naye nga nze akola ye abeera waka okusuka ndowooza nga emyaka esatu sisita wo yange tetuteesa nitugamba tugende
sangi shamila nazimusi ngai mukulu wa sister umwe nyine nyine yee mama yomi tata yomi nze mukulu nze mukulu nete sati jokuche yotu kole tuto mpansa kwa sati pansa nganza kwa yabe na waka na habana habana bo baba be sangi kwa ye ya chantaina nilana katsaina nganza wako la budichimu nza alabia waka sasula lenti yonna kati wetu wajja netufuna wetu wavula mbuli ya umaru mbuli ya wetu wafuna wetu wavula ajia na wako lomua kagumu momani kufuna wetu gula nagamba tasobola kola mchi achiyumba ni mkamba siri okay uja genda dae wakati kwawe kumbakilo gende kuwa security kati na metugo wa kumpakila uo zinti nevigana nesanga wafenga waza matemunina kilirians podi kuita airport waka podi tukatunze nesende zinarinse vinzene ni yake hizi jona nechikuwa uwe wachonga nangoba kumintu vye agende wanga mbaga afo mani adewa yali azeye Uganda kugoba kubya security kati ngayagala kona wa security Omani yali azeye Uganda akole kwa security agende Dubai jababu kolela nesunda akakolo tinesende zene alinine jenewe zona nezo sindika ngatu goba kumpapula ati weyatuka kusane waga matayina clearance board ukakana bigota ina sente zifote mgamba kari shana tutemu buto atesu tutemu chiyo chiyo mba kwa nsonga sande sige na mwewe nyingi na jamu ni mungu wila kuna akola nze nge ilanze uchimu passport nza habikula ko kwa mkuta ya mare nyezi munana umagi netu wetuwa jia nza mne signinga contract kibula buto sani kukula ni kukule mienza wejiwela kudara ngao mienzi munana ulede juki ya maka poti kariki akato katua katunda nangu sentu za inia kebizi kudenga mguwela kutu mpapula weyafuna kukusente miyo ni nganya na gamba agenda kugula etaka wa imaya kugudowe masaka kakati katika poloti kariki mwatunda watunda ngomu nga muwola senta akola zewo ba watunda nga yamba sister wo uma twa tukwataganira wamu nzinga sine la buzibu kwa songa twa tujigula fena buli musi ya leta kwa kwa chirala we ya sasure eno nga tukaya na mwa uwecho buzema ya kwa shite tukuse nga tukari kuwe kutucho kwa nga muka jino kia gula mwetaka katikati eneji ya gula mwurundi ya guokubili yali ya gula ranga ya mwembi owa yali ya gula ranga yeji yali ya gula maya maya era tuwari tuturi kuchintu chemu tugenda gula poloti na ye tugenda kutoka tugule epoloti ya mungi yali manya gamu ntuomu tukwe tumala na chujiteka ungi era tugula yenda lange yali manya gomu lala kati eno je mwali musoso gula yali manya gani yali manya ge naye gali ga na nsusa omulale yali asiguliza ye nagiteeka manya ge wankwali kasiriko otanye msimanyi oba yamaze nagikyusa naye yali manya gasya nsusa omulala kakisi nasse nyumba netuka ku bimu sinene nnyo omaru nyumba ali ku bimu bisenge bisatu kanabiro netoyi munda ngani asitula sista wange asitula nga asitula musonda oba asitula ku sente ze yali asitula ku sente ze kitegeeza yagula poloti ku sente ze nazimba mu nyumba ku sente ze nagisitula je guliriza uma kitali bwe kiti uma mpulira kitali bwe kiti twalina okugula nga era wenkunye nyo denti kuri mtu ya ino gula soketi tuteke manya gotu sote nyumba mwetu vera
n'agisitula mpaka ku bbiimu kasisanga ne ngamba shami ali ku kiye ate nze kyeŋŋamba kyeŋŋamba bw'obanga mwali muteeseza bwe muti okuva ku ntandika lwaki mu kugula poloti mu kuzimba lwaki gwe wali toteekako akyali bwekikiwuma twalinamu wano okukaayana nti lwaki ogula ewa emaya nze nga njagala kulenga kati awo wiiki eyo wiiki eyaweemu fena ne tunyiikanamu nga buli musabuuza munne okitegese kati oli bwabanga yakola oli lwaki siganye okugula nga tekunnatuuka ogambye oli ye yakwata obukadde obuna n'agula poloti n'asasula gwe tewali ototaddeeko wadde ekikumi lwaki anti twali tunyiize kati mukugisula n'agamba kamyenamu kubako supplize ye nga wayagamba kyembuuza mu kugula poloti nga tewannabeerawo kukaayana wagambira lwaki ogula maya lwaki ogula wano ekitegeeza wakimanya mbwe agenda ggula yes, nakimanya lwaki wali tonateekako ssente zo anikiribwekitiwumalu nali obiri twali mukaayana nga maya ajja kusalawo agambe kale katugule owaamina naye n'asasula netuuka ne ku bbiimu mukwano mukwano omuntu okaayana ekintu ky'osasudde otegeera nti nze nkaayana ne muganda wange nga mugamba owaayi because mba nina right ekaayana mba namuwadde ssente mba nina right ekaayana because nange mba na contributing nze ekintu gy'agenda ogula kiba kyaffe ffembi naye gwe wali tonnawaayo wadde ekikumi gwe kiki ekyali kikukaayanya ku kintu ky'otannaba kuwaayoyo ssente ennyumba tukizimbye ffenna yatuuka ku bbiimu nengula amabaati nembeera nga awutu buli omu asindika nange naye asindika omwezi nengula amadinisa netuteekamu kule tutyo munaye nayambibwa ntya anti kyembuuza nze nkulaga ensobi we zaatandikira nti ekisooka oli yagula poloti nga tomanyi neebeera mu mannya ge olw'okunyiiga okutona ennyo bwe kuti bwe muba nga temusobola kukkiriziganya kuwawa omuntu w'alina ogula poloti muba munakkiriziganya mutya ku nnyumba because poloti kantu katono nnyo temunatandika natandika awo awo wekyatandikira oli n'agula poloti ku ssente ze nazi anti mpuliriza nkunyonyole mukwano nawe ojja kwogera oli n'agula poloti ku ssente ompulira nti olwedde yali akulaga nti akweyawuddeko nti nze bwe mba nkaayana ne mukazi wange ne mugamba owaayi togenda n'ogula wali ne bukera ku makya n'ensanga nga yaguzeewo nga nze simanyi sitegeeza aba neeyawuddeko ate sisobola kulinda sisobola kulinda ate ng'amaze ate nange n'entandika okumwongerezaako ku mulimu gwe yatandika nga nze simanyi omuntu w'atandikira ekintu nga mukolegana n'akitandika nga gwe tomanyi ng'ate musuubira okuba nga kyammwe babiri aba akulaga nti naakweyawuddeko oba ntegeera kati ate mwali kati okutuuka okuzimba paka ku bbiimu gwera mwali munyiize mwali mukyanyiize kakati awo ennyumba weyandaga surprise weetuuse ng'okunyiga kuweddewo
Nana bakiri okami nazo tubalirize na tubeeremu tubeeremu. Mbuziza. Okuzimba ennyumba okuva wansi ku musingi paka ku bbiimu mwali mukyanyize. Awo nasa kikyanyize ge mazima lwansi. Awo nasa kikyanyize mumalu. Yamala sente kumugwako n'abeera nga sente zimuweddeko ng'agenda n'agikubako biki sibaaki abantu baleme ginyingiramu. Mhm. Kakati gwe. Yes. Okusonda sente. Yes. Ennyumba efuuke yammwe mwembi. Yes. Mwina okuba nga obedde mumaze okwebala. Ntowaayo. Yes. Tugenda kuzimba ennyumba ya bukadde 15. Yes. 15. Ogenda kuleeta sente bwe ziti. Nange ndeeta bwe ziti. Yes. Nti kibanguyira. Ne bwe muba temufunye butakkaanya oba ne bwe muba mufudde abaana bammwe okumanya nti n'ennyumba eno buli omu yalinako omugabo nga gwa kyenkanyi oba ontegeera kati gwe omuntu oledde azimbye ennyumba etuuse ku bbiimu gwe mwatuula wansi ne mubalirira n'omugambo waaye okuva wansi paka ku bbiimu okozesezza mmeka osooka osasule haafu y'ezo ozimuwe ntowaaye bw'oba okozesezza obukadde 15 okuva wansi paka ku bbiimu kansooke nkuwa obwange 7 obeere nga obumuddizza kati awo mbeere nga mwenna mulinga abaazimbye mulyoke mutandikira okumaliriza mwakikola ekyo tekwakikola omar wabula nze kyenakola nakwata 7 ne nziweereza kuba kena twali eno obedde omar ompulira muganda wange ne ngamba si yagula amabaati gyonna nga wamanyi okutereka waggulu okugula seminti akuba siringi byonna then ne nkwata sente zenayina endala ne nsasula enjigi nsasula eno ebbali n'okwata endala zezenkana zitya mukubeeraalina 3 million n'ekitundu okugula enjigi anti mukwano ekintu kyonna kyemuli mukukola ababiri tekiriiko mukubala abalamu mulina okubeera ne puruvu nti muno bw'omugambo waayo nateekamu 7 million nga kituufu 7 million ne munnaazi kakasa ne lisiiti weeri oba ontegeera kigamba kijjewo okukaayana nti olimba wangamba 7 ate nga wateekawo 3 kijjewo ebyo ekintu kyababiri kino abantu nga ne bw'oba okola ekintu kabeere ne maama wo kabeere n'ani kati bw'omala oteekako sente ki ekyabeerawo awo then buli muntu n'atandika okubeera nga waafuna omwezi ngwewalampa buli mwezi buli muntu ng'aweereza kubanga awo yali muvubuka yali atuyambako buli mwezi wensindika naye ng'asindika bwebatyo paka akayumba we kakutuuka bukumbwa mukwana buli mwezi nga buli muntu asindika sente mmeka nze nali nsindika nali nfuna 100 mu maani osobola okugyamu 9 mu 8 9 mu 5 awoomaza ye nga afuna 8 wekitebo kyali 8 anti obuzibu we bulina 8 nga yebasi ekintu kye muzimba ababiri nga kyabantu babiri mu ngeri yonna bwe muba mwagala mubeere ku kyenkanyi tewalina kubeerawo ani asinga kuteekamu because ekyo bwe kibeerawo mu maaso wabajja kubeerawo obuzibu oba ontegeera kati tolaba mbu gwe wagamba oba kati guno omwezi nze sindi 5
yena gamba zentadde ya asatu angamba bugambi masiri kagasata kazeze kana kazeze kana ekitufu kyo lusinze na isanga anti kengamba kati yao kiba tegisobola kwebala ate muli bakazi enyumba mwali mwali temuzimba anti nno muzimba ya business yali yakubeeramu ate nga mwenna mwenna temusobola kubeerawo kufa kwa mwe kitegeeza at one point waba walina okubeerawo ogabana ekyokubiri nti another point mwali mulina okumanya ennyumba gye tuzimbe ya sente mmeka ne watuba tutandikidde okuzimbira omulala era naye tulina okuzimba ennyumba yenkana sente ezo zetwakozesa okuzimba eri mwembi mu balansinke simanyi oba kisoboka kuba kati olina byompa bulamu essaawa zino byentunuulira nga byali badde bikolebwa ate nga zetwabikola kinsaba Omar nze sikaana ye kugyako sente ze yagula singa tuba tutonze katugambe nti Omar omuntu waba asudde ennyumba magezi malala kubanga you are wiser than me asingako okutegeera mu bintu byeruwa ebyo Omar waba tutonze najjako sente ze yagula poloti kati kyo kibaleetedde okwagala okutunda obuzibu buli wa obuzibu buli wa mukozi mwali muzimbi okubeera mate muli ba sisters yes era nange mbadde sikingaako obuzibu naye obuzibu obudde wano mbadde e Uganda nga embeera si nnungi kwe kuddamu okulinnya ne nga mukangende nnoonya kapito era bw'obadde e Uganda mwembadde musula mwena ye kati olwedda abadde eno n'akomawo nga alina ssente n'agamba agenda kuddamu kukola naye mukuddakati ennyumba tennaggwa teryabeeramu ennyumba essaawa zino yaŋŋambye siddawo mbuye agenda Dubai ennyumba essaawa zino yaggwa tewali abeeramu kyekibuuzo kyange temuli asiwasisa wange temuli mbagenda giteeka mubapangisa kati obuzibu bwavudde wabadde okyambuuza obuzibu bwavudde wano naŋŋamba bitamu yaddayo nga alina ssente kapito n'atandikawo bizinensi mala ompulira munaye bwe yatandikawo bizinensi n'ateekawo mobile money n'ebintu by'amasanyalaze ne kafuriji n'ebintu ebitundu ebyokunywa kati mobile money naŋŋamba ani nabanzibye emitwa banseza abasere bano musimanyi kukubidde emiga kino mitwala ana emitwala ana ne mugamba tofaayo muganda wange ogenda kuddamu mukole ngaera wenzenga muyamba fenna kuba tubadde tweyamba nengamba mitwala ana shanu nja kugafuwa wenagamuwa teyaŋŋamba nti oba tajja kuddayo kukola weyitawo omwezi gumu naŋŋamba genda kuddayo kukola ngenda kugoba kulya passport nkunyabinebinekitundu ngenda Dubai lwa nsonga eno Saudi bamukansolinga baali bamukolera empapula ezimu za n'atadda kimugamba kya miliyoni bbiri abaana nina obbaweerera agatundayo essimu y'emu n'akayimba okukatunda enja kwogerezaako kyeyakola yaŋŋamba bugambi nga waiseewo tanzambuuza simanyi oba akayumba yakatunze n'essimu teyanziramu akayumba ka mobile money omwezi gu kaaliko akayumba nga mulimu n'ebyo byensonyonyodde mobile money bridge wali n'obwamasanyalaze extension obwonzonto we butyo olwedde muwaddaano ni mugamba kyano lwaki tewabeera open mu kutandika nindi n'ekitundu nyingi sizinga nekyoba okola tundako ebyo nja kwongerezaako simanyi kyaliko tambuuza kati olwagira ansinikira message naŋŋamba nina funa gy'oteeka abaana bo waŋŋamba nti byolina bye biba bitutaasa naye nga simugamba nko bwe ntyo Omaru ndi okuba ow'amazima era ennyumba ŋenda gitunda
mugamba okushanga osomba otya ennyumba ng'omanyi nange kuliko ssente zange ye ebizibu bye bikukasa ebiki kuba nange ninako right kubanga ennyumba nange nateekako ssente zange kati nalaba biriwo ebyo ne mugamba omanyi kyetuba tukola nzijako ssente ze wakozesa okuzimba ennyumba tugitonde onzirize ssente zange twawukane ye ngamba ogenda nakufiya sijja kuwadde n'ekikumi kwandika nti kudda bwato weyangamba era najjamu ebintu byonna nangamba yagenda giteeka mu bapansa twamusalirawo lwansonga siinze eyagula muno anti kaakati ekintu kiri bwe kiti nze njagala kubuulira ekikuyamba mu ngeri bbiri nikasi waba oyagadde ogenda mu mateeka mumateeka yangamba sijja wangula era tosobola ekisooka toyina bukakafu bwonna nti wazimba ennyumba eyo obuyina ati kakati tewazisindikira omuvubuka gwe wasindikiranga okuzimba si yena nyini nyumba oba ontegeera era nanyini nyumba akugamba bugambi nze enkoleganayo gye walina n'omuvubuka sigimanyi genda omubuuze sente zo ze wamuwanga yaziteekanga wa nze enju yange nze najeezimbira okitegeera nze namuwanga sente agule matiriyo era nze matiriyo namusangangawo kati oba naawe yakujjangangako sente za matiriyo nze simanyi kyangu nnyo okwogera bwatyo ekyokubiri nti bw'obalaabalamu kiraga nti no yateekako sente nyingi okusinga si bwe kiri ati mpuliriza tugende mpulampula nkulage nti bw'obalaabalamu yateekako sente nyingi okukola ki si bwe kiri ati nedda si just lwakuba era kiba kiraga yateekako nyingi because ekisooka yagula poloti sente zize n'azimba paka ku biimu oba ontegeera kati sente ez'okumaliriza ate n'abeera nga newadde wateekangayo nyingi naye nga naye ateekako kati awo temusobola ne bamuba mukola mutya temusobola kubanga mwenkana ko sente zagula poloti ne zizimba ennyumba paka anti kati kyenjagala okulaga kyekimu nti ekintu kyonna nga kyabantu bangi oba bantu babiri oba kampani asinga shares aba ayina ssennene nnyo ku kintu ekyo nti omuntu ayinza okuba nga ayina shares tugeze 15 mu kampani yonna oba MTN oba Coca-Cola oba Airtel ng'omulala ayina 7 ono wa 15 tasobola kugamba nti no tutunde because owa 70 ayisagana owa 70 yaba asalawo because ayina shares nyingi kati era ono kyakola amugamba kale kankuguza shares zange nze nzeemu ekyo wali okimugambyeko nti no waayi tubalirire sente zange ze nateekamu ozinzirize nakimugamba naziwakana nangamba osiiwe era nonjazze siiba sente zonna zenasamba zeweyanzira mugamba sijja kutaana naye kambe kukala abantu abansingako mbeebuuzeeko okukubira kyekiba mu ab'oluganda mulina olwedde sisita mwoli lwaki tabatuuza nemubeera nga ab'oluganda nga bwebabeera like because oli si yakuddako ogambye oli yakuddako wabi mulenzanzirako naye yanaddako obudde nomulala nasembayo
kati kitegeza mwina abo Luganda abalala lwaki tebatuuza kwegamba ne mukanya kiki lwaki kyekibalemeseza okukanya ate nga muli ba Luganda ate nga mwajja mukuze mumanye ennaku yammwe nga muli mwembi ansoraba Umar wabeerawo omuntu nga ye tekyasobola kusaanya n'abalala kubanga nze nange mbadde sirina buzibu nabo ng'era wabeerawo ekintu nsobola omuwa naye bayogedde naye nga tasobola kati ye saawa zinaaliwa essaawa zino nakomba togenda naye mu wiiki emu naŋŋamba ennyumba agenda giteekamu abapangisa ng'abeera asista wange omulala agenda Dubai kubanga ndooza bizinesi ngeje byagootaanye ennyumba yo yawedde etuuse okubeera nti nebateekamu abapangisa ennyumba wedde mbadde embeeramu nga ndi waka nga ize sinnajja yeggwa munda wonna wali osuzeemuko mwaka mugogo kati abaana we yabajjeemu ano naye abagobye naŋŋamba anoonye gye mbasula ate ng'emabegako yabaleka mu nyumba okumala wiiki emu ebbanga lyamala n'abaana bo wali obagulira ebyokulya nga gwobalabi ng'omuwasse muweereza sente of course na sente nazo sindika Umar sobola muwa abaana nga sindiko sente katinti abantu bakyuka kati nze kyembuuza gyebadde yagala nkole ki exactly kano ngambe mbooli alina ffe esinga naye nze kyenaalisaabye kubanga ebbanga lyensigaza eno tuva mu maazi tetuna ennyumba kiri expensive naalisaabye ennyumba etundibwe ngiteeka akasente kansi nateekako naye neshea ye yadde nnene nange nfune wenteeka kalumu ne wekamu wentuukira n'abaana bange anti tombuulidde anti oli kati mwe muyina oteese etundibwe naye mu buntu njogedde naye mu buntu anti toli open nze lwaki nkubuuza toli open toli mukumbuulira ky'oyagala nkole that is why kyenjagala njagala obeere free nange you be open ombule kiki kyoyagala nkole omugonzo okubeera nti ennyumba obuze sikuwulira halo halo sorry esima anti mfuna funa incoming calls kati nezisala ke simu okay nsobola ba sensaba ara uma mpulira umuonde za tonde njije ko sente zange zina teka ku nyumba naye kubanga nali mugambye uma nge nga ije shamira wagula port sigana naye mbadde nsaba e port etondibwe oje ko sente za vula plot nene sente ezisigalawo tuzigabane lwansonga umala omuntu asudde ennyumba ku bimu n'aguza amabaati n'asereka n'agula n'egonde kambuuze amabaati tyakontributingako wadde sente zaali zimuweddeko ekyamazima kubanange nze yasasula ebyo byonna amabaati n'okusereka n'okusereka gwewasereka ye lwansonga sente zaali zimuweddeko n'amadinisa ye era nze yabisasula then awo olumo simuli iko awo oyinza okuba nga omusinga nako because ennyumba ogisitula ennyumba etali kalina awo just okusitula omusingi awo amayinja wewalya naye awo okasitula okuva ku musingi paka ku bimu ennyumba yabisenge bimeka yabisenge bisatu mulimu akanaabiro n'akafumbiro ennyumba awo gisitula awo okujjako simanyi naye okugisitula okuva awo tesobola nakumalawo obukadde kumi
tesobola abo ntegeera ye umaru nange era nkiteekako nnyo essira so kati ng'otaddeko poloti mpozi kati ate sente za poloti mpozi poloti Dennis naye naye wano ogula amabaati mwagula amabaati kimeeru ga red ga red wansonga umaru yadde singa nnyo naye mbanje gale ekintu nga kitono yadde nga kinonye tugula amabaati ga red aga red gana agaddirira agaddirira ye agaddirira aga white twagula ga red anti agaddirira aga white waliwo aga red nga galinga akategula kenyini nyina aga bay nyomuko waliwo aga red nga gaddirira agaddirira aga white yes kati n'oteekamu ne ceiling era gwe wagula obutimba buli kimu kyonna ne ceiling n'oteekamu ceiling nkugambye naweereza sista wange sente ezo zonna ge mazima yenaumuweereza zona nemugamba omusingira wala naye munanga yangamba wenamugamba shaaogo wazimba ennyumba ogyeko ye aogo wazimba ennyumba naye munanga ndabanga atalina kyenakola wenamugamba shaami awo nedda awo ng'oggyeko ye yagula poloti ye nagisereka mpaka I mean nagituusa mpaka ku bbiimu awo wenategeera neŋgamba nasaduka neŋgamba awo no katengereza awo nzekansasulira amabaati gagulibwe nensasira awo immediate wanga olwedde nalina cash katika mbuuza ani alina endagaano n'amadinisa endagaano sesaafu olwedde ye yali agiina oli omulala eyagula ekyali mu mannyaga ekyali mu mannyago g'oyo Aisha kati ennaku zino okuva bino engeri gye byatabukamu simanyi oba kati gwe lwaki gwe naawe gwe ne Aisha temukwatagana gwelo kiki buzibu ki obuliwo gwe ne Aisha nze ne Aisha tetulina buzibu naye naye Justin jalwawo okuba online nedda sister wo kubanga tosobola mukkera ku makya n'omukubira n'omubuza sisa gwe kyalina endagaano yaffe kitegeeza gwe ne banno tokwatagana nabo bulungi mbadde nkwatagana nabo umaru lwa nsonga wembadde e Uganda wembadde e Uganda nga sikola nga beenakanako okundeetera ku mmere naddala osisa wange obagireka omukyala ndeete agabanya mbandeetera nono yennyini nyintu bale tukwatagana nga nsindikirayo ku ssente anti kyeŋŋamba lwaki tokeera ku makya n'omubuuza oba yakyayina endagaano ekibi wamusindikira message umaru wansiraga message zenakamusindikira awa okuzamu yefula bbisi ne ka kiki ekikutwerako akiri n'oteekako 2000 n'omukubira essimu n'ogikuba ng'eri awasobola n'okugyako ate kitegeeza kati awo omuntu akola ekyo ekitegeeza muba temukwatagana that is what I'm saying sino sisitawo gwe mukwatagana naye tasobola kulaba keeko olonga eri awo n'atagikwata ne bwabanga abadde biza atya ne bwabanga wampisa mbi atya naye nga mukwatagana tasobola kulaba koolo waakiri WhatsApp kale ogamba kale atabeerako naye ate koolo omuntu gwe mukwatagana naye nga sisitawo n'agaana ogiddamu bwe tolaba nti no waliwo something fishy ngenda kikoosa nga ngambye ngenda kukolinga this time sigenda kusindika message mubuuze enkya olabe sitandi ayinza okuba nga naye akulaga naye nga bonna bakuliira mu luzise era wekiri lwa nsonga ebimu ku byo kankubulyeko omumalu omulabe oyo kusanga ono kubanga ndowooza kyamanyi nategeera ebyessomero nawe abaana software taamu ewedde nimugamba asia waayo kweya neswete abaana empewo eba nyingi teyazisasula omukubira umaru ekyokubiri nimugamba asia sinangirongi sente walaba emitwalo 20 gano abaana gabatandike nga omanyi ebisomero tutagendera nga lonsa esente yawaayo 10 nga naazitereka kati simanyi ate nga nabitegeera naye sagala namu simugamba nko nti oba nabitegeera
Nisa manyo wala isona zanga vya nga mbawa ito mina nga umazo. Atege ya. Ati na sili mga mba angako. Nzendawa nga vano. Nzendawa nga vano bali nga ba. Watali bulungi terms. Nenge chuyo mbusamu nyambi kumuwa niyo mbine chine na nage sina na nige mtere gideyo nisiga mbusamu nyambi mbade nga muyamba kumanga chagula nga kuna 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 kati gomu mchimani ino mtu uso kuti ngana uva ukuloga na ukwero gakulua nyumbe ntono nyumbe ya bintono umaru na ina angi kikasitati kangi kati kwe chichicho ya gala nkwale sister we chichicho ya gala nkwale sister we kivati kili kati ya gala kumwa kusimu atunde nyumba mtu kusende zi ya teka po atunda kuweke zizo si kutunda utunza hizo tunda ni na zidiye zona ele kusicha agala iyo nsonga nashi mnaduki deli mbwe asene cha sagala asambla gendri Dubai nga wayanga mkwa kima yuwa seo wiz nge nsonga jinsa zini mbwa umbaz ulegala tusoka tumusibile Uganda atunda iyo antusende zangi zanatoka kunyumba burimundu aje munne aje njizye umaru sindamu kugama nenda chiki na munu obuchigasa wakula bubi because walio munto munto kasa kula ganti na atandi sechintu chenga gwetoli iko atenga mwali mkwa atagana hawa kulaze ntino utakwa atakwa gata wali ya kukoze sabu koze saa mpuganti zeno saa vida vida oo haba zaadi ba mwafa esu wazi natuta kwa ya kasa umabu wa iso kati ya kamudese mbanga vili mokta kwa awe watu ate mami kani ya kati vila ko katemuni na umutu mkulu wali yao Mwani kati mwabana hawa wala mwandi wade mwanyi naku ya mwe because mwe chikacha mwe ntigobo ata uyo mwe na mudu kila kucheyo nto mtu omu wanafu na ekizivu omulala ya ino kuno nyakala mboko omulala mwja funile ya ekizivu ngomu omu kumwe ya ino kuno nyakala mboka mune kumwa nkubwe mbade nchidika nye zimba ndia sagara nyo kwa ukane nga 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 sister wang buli omunga ya ino kabile na kuyamu ni mna nge kakati nga nga mbade mna nge kakati nga nga mbade Okay, that was the show. Bye bye.